esoko kampi. Bigi ai mama, bigi ai bambi, sininya ngono munya. Hey, koma oimbe, bigi ai mama, koma oimbe mama. Obuju patwa obuju deda misini nyongono nyimini nyingi misini nyangomo mongi. Golo bantu mwena ba wagizi simi nyanguno na ba bigi ai nyanguna. Wajo kuyimbo yotumufuwe sente simi nyanguno mwenyimi nyangina. Simi nyanguno mwenya harino yimbo vuma simi nyanguno mwenyomunu. Hazibandi matirio simi nyanguno no fizikale fiti nyanguno mwenyima. Bigi ai mama, bigi ai bambi, bigi ai mama. Ye kwa singa wano simi nyanguno mwenyimi ningodo moze ngale ngomongo. Biitio, grami tujikuwa, simi nyanguno mwenya. No wabate ba nominati nze linya vyo simi nyanguno mwenyimi nini nima. Na utekayo posti musanywe renja ulo na agamba mama. The truth it is now out of my hands za mazima. Chivude mikono jange. It is too much for me. Bana, chiyusu seko. Mazima dalamanyi gabantu. Gegasara oba nange. Oh, this piece of remix has made me shed tears. Eriye tuba ebaddeo of joy. I have never experienced what I'm seeing on TikTok and all other platforms. Thank you, Mary Hearts. Kavido karike mbo kuzanya. Your response, ya big guy. Kakati. Big guy is very happy. Big guy musanyufu. And big guy katunagena muri wading or renso onge emu. Orobo namfu siwa faba dugavu. Oro kwa galo musimbi. Amazima tetukyagwogeranga bwe gali mazima olw'ensonga nti twagala akasente, twagala okwefuula oba twagala okutulaga nti no tukola nnyo. Now, big guy mu kaposita kalake natadde yagambye, ddala amaanyi gaabo, mpusoko mpaka kamifu yagambye atya? Ddala amaanyi gaabo, nti yagambye, kituufu ddala gwe masannyalaze, your excellency. Kakati, big guy amulaba ng'omulabira from the other side of life. Oyinza okuba tovumwangako. Kakati bw'ovumwa, eno y'enkola y'okuvuma, kati nze kanchi bagambe, nga ali mu bino eby'okwogera, tusobola kwogera n'otavumwa. Bwe bakuvuma, akuvumye n'atekayo posti, ayinza obutakutaaginga. Abakomentinga, be bakutaaginga. Kakati tewali kibinga kugenda kugula Facebook yo, oba TikTok yo. No sanga nga ba kumesho ni nze banji ni inga bonda bakutwala ku video nga luwari mkusese bulanga kuvuma. Kakati esanyu ya biga inti yali ake dekoru naku nga ba mutagi nze mu video mu posti yomu ntu abadamu vuma. Nga lero ya kede kumachia nga tagzizo na ze mutagi nze nga ba muwana buwani. Terichi intu muyimbi cha yagala munsi kuno nga kumuwana. So biga yi mumulekeye yagali. Biga yi I'm happy for you. Tusaba Katonda decision yo ajikuwere mu omukisa because mu Uganda obulamu tubeera obutono so omuntu omuleka ne yeyagala kale biga I'm happy for you kakati nga tuvuddewo amachago nako olwaleero mpereze dwa videos ne posts nga